Kayali tabali bakubengumi yali kati mutona kintu musoke mukumikirize kukuku namubona ati abantu bali balingiriye yalu mukaneno yakole ebyafaayo ebizibu bibaawo birimu but nze ndowooza nti ekyo kituwa ekyokwega kanjo wako mwaberewa imwe ekaliro mwasama omwemba wa parliament mwamuswaza mwakobozweyo oli mubibi oyo niyata batataka kodi biki twawulire video twana okwala nenda kwebaza honorable minister Frederick Ngobigume webalo kumobilizing obulungi kubuziza wundi gume yakoze bulungi era gume yakoze tumusimye abantu bekaliro olina kwatuusa amaloboozi gaibwe eri president ku nsonga edigema ku kibiina n'ebirumira ebiri ekaliro babituusa eri omukulembeze mwabituusisa mu ngeri etali ya mulembe oba mwabere na fete twabaire tutusobola kwa abantu bonabona nti bana buli omu aleete baluwa so mwabitamu bano balekaniro lego bali message yatuuka mu bwangu obw'ekitalo kyo kiweire iwe mpa amawulire weekend yatambwire eti waliwo embeera etawume na kalulu egenda maaso mu constituency y'ebu ebugweri wabalusewo olutalo wakati w'enkambi ya Wandera Sadala ne Abdul Katuntu incumbent aliko era kiro kyaddiridde oluvannyuma lw'abawagizi aba Abdul Katuntu okulumba abawagizi ba Wandera Sadala ne babakuba bubi nnyo bayuzayuza ebipande bya Wandera Sadala ku kyalo ekiyitibwa ekyebubinga ekisangibwa mu muluka mu ggomba y'Igombe mu disitulikiti y'Ebugweri era kitegeddeko nti ne mu kiro ekikeseza olwaleero bazzeemu okukola effujjo ebutendegano ku luguudo bayokyawukyezaawo obuntuntu abo bingi nnyo naye poliisi n'abakubanga bwetyo evaayo ku nsonga eyo olwaleero waluddewo olukiiko olutuuziddwa n'RDC Magara Banuuli nga baliga nti tuzze tulabe nga tutema empenda tutya wetusobola okwatumalawo embeera eno kati yabunkenke abantu bayingira ssaawa 11:00 Ebugweri ate ekintu ekyolesa era tuli kwongerako okuba poliisi eyamba abantu b'Ebugweri kuba abavubuka bano mbu babapangisagana ebuseyi bali ago ebuseyi awo bambala obukokolo bataako emisweta ku mitwe nga tomubona totegeera bali kuba abantu emigo bali kubiramu abakyala bali ku mirimu gyabwe n'okwiba kuba omusikazi yakulaze nti bamwiba ebintu mu idduuka bayida ku ssaaga 2 bava mulale daibwere ate galiwo akabadi akayaka kuleba ku bafujo ng'omukulu akuba ebifaananyi edduuka lyakikolako ku mulembe gwa keeke akuba ebifaananyi saidi yerwana yakuba ebifaananyi yalaka bamukooti nti abagizi bange bakoze eki waliwo omuzeeyi gwe nabadde njogerako naye n'agamba nti poliisi ebeerawo mu misana budde bw'emisana naye ate ekiro evaawo era bw'otunula waliwo akatabuni awo kebayite busaakaala batambula poliisi ebeerawo n'ebeerawo ng'eri mu kulawuna oziwera ssaawa emu bwetya abavubuka obugigasukira amanja ne bavaawo abasirikale ne bagenda ndikwenda okusaba abavubuka mu bitundu eby'Obugweri mube bantu bayikayikamu muwulirize ino ate mutambulire ku nsonga tibajja kuwuliriza ekigambo leka mbakobere ku entalo litandikibwa abantu bakulu dalwanibwa abavubuka dafiira mu bavubuka ng'abakulu abaditandika bali so ndibasaba Imam Kalina yebiseera biwanvino okuba mu nsi eno okujja eyagalira mu kyandiba ekyavunaanyizibwa ino okuzimba ensi etaakose mutabanewo lunaku lwancho bwe mugizimbira ku mbeera ey'okubagana kugema bipanga kutemagana olw'akalulu obululu kati ate nga muli bantu bawalala tetwedda olina message y'ovuba okuleeta okoyo lutalo luno lucreating babantu bakulu nina message gyendi nayo ngate omukulu akola mu government ya Uganda era nga namukulu naino ali mu enda ya kulia ambassador namulamba ayenga enembere eriwe ono ajiwagira era nga legala nayo nina message yes era nga kuba ekifo jona ali ku kyende ekyo nina interest mu kifo ekyo so bamulwana iwe je maiso ali kuwagira wo opposition matemaga yeye ni mu Uganda azira mu kandi imagine obonelanga tuli mu mbera mbino so idiko ekintu kyolese ekyo abaana bano abato bano betuleetagana okwida okulwanagana nga mu mazzi okolesaako omubisikulu yeeno muleke kuleeta butabanguko mu constituency talida imwe ate nimwe abeesimbyewo muleke abantu balonda abantu bwe bebenda kuba mutuufu abali kulwanagana muzira kalulu Ebugweri zira kalulu kaimwe kulu no mujje oba mukola mutya
ate abalonzi batabatiisatiisa balikuba nafuya aye mutemu maani kulonda mukulembeze gwe mwene